twagala obbazaamu amaanyi okubagamba nti bino babikola okubakakanya okubamalamu amaanyi babikola tusobole okupowa tusobole okupondooka naye nze mbagamba nti bino byonna bye mukoze twandibadde twaggwamu dda amaanyi mwaleeta abasirikale ba poliisi ne muleeta abajaati ne muleeta aba UPDF muleeta aba prisons muleeta abayaaya abatukolako ebikolobero bwe twali e Masaka mwatusuulamu n'enjuki naye tuganye okuwanika era tetugenda kuwanika mwena bannayuganda abatulaba eyo njagala mumanye nti kati protest vote gye twogerako kino kyetegeeza etegeeza discipline etegeeza goberera amateeka naye etegeeza butawanika butalinyibwa ku mutwe kugenda maaso nga tulwanira eddembe lyaffe bwe tuva wano tugenda Nakawa West ewa Alex Waiswa Mufumbiro okumucampaign Nakawa East ewa Alex Waiswa Mufumbiro okumucampainingira munaffe ali mukomero oyo awatali musango era abantu be Nakawa West nabasaba buli omu ku mmwe abeere Alex Waiswa Mufumbiro. Tumanyi bulungi nnyo nti tusobola okukola kye bakola e Ghana bwe basiba Kwame Nkrumah naye yagenda okuva mukomera nga bamulonza okuba prime minister. Ekyo tumanyi nti abe Nakawa West mugenda kikola ate bwe tuvaayo Nakawa East mugenda kikola ate bwe tuvaayo tudde Nakawa West. Simanyi lwaki Nakawa West yankwata nnyo mu bwongo ndowooza lwakuba Honorable Ssenyonyi yava era olunaku lwaleero tugenda kuba ewa Mogera Luzungu Honorable Ssenyonyi e Nakawa West. Tubeebaza nnyo era kati tusimbudde mwebale nnyo mwebalire ddala mutugoberera nga mulaba bye tukola. Omusajja ono nakinyumyako mu interview emu yabadde mukwano gwange ebbanga ddene naye nga ndeetera nnyo obuzibu kuba yanjubisa bw'alaba ekikyama agamba Bobby songayo omalako n'ensongayo okwesimbawo ku bubaka bwa parliament. Omusajja ono eyanjubisa okwesimbawo ku bwa president. Omusajja ono eyampa amaanyi naye ng'ogyeko n'ekyokumpa amaanyi buli muntu aba ne banne bwe mutuula ne mukubaganya ebirowoozo nga tebagamba bugambi yes naye ng'ekikyamu bakiraba nga kikyamu ne bagamba Mr. President tukuwa ekitiibwa naye wano tutambule bwetu ne bwetu ne bwetu ne bwetu. Basebo ne banyabo abadde nga Nubian naye yali yatusala ensawo mbuuza nti atya. Nubian yali yatusala ensawo ng'alinga Dani Magic nga bampa maanyi ne bakera ku macanga wandiise paper vote nampa ebirowoozo bya kabine nzija ne byogera mu bantu ne mugamba naye gwe Nubian asindika yonzeka lwaki nawe tojja ne tukulembera abantu guno mugembe gutulini gwe gumu. Okusookera ddala nga bwe yampa amaanyi ne ngenda ne simbeyo namwe ne mutuwagira era nga tukolagana nammwe ne tutuusa struggle bwe tuuse nange napolota ne Mbuyani ne mugamba tisebo nga nange bwe nasalako enviiri zange nenkuba essuuti ne ngenda ne njogera Oluzungu ku lw'omugigi gwaffe ku lw'abantu ba ghetto ku lwa Uganda empya lwaki naawe tokkiriza n'ogenda n'obeera Kyagulanyi w'e Nakawa sebo webale ne webale ddala tukkiriza. Naye yansaba nti engeri gy'oli nti gw'osinza okumpa amaanyi njagala olunaku bwe lulituuka ojjanga mu bantu b'e Nakawa n'ompeera obujulizi n'obakakasa nti ndi mwesimbu n'obakakasa nti ndi w'amazima n'obakakasa nti sobola kunyagula sente za muw'omusolo n'obakakasa nti bwe banannonda bajja kweraba mu kifaananyi kyange. Basebo ne banyabo obujulizi obwo bwenza okuwa ku lwa muganda wange ono musajja wa ddiini ndala musajja musiraamu nze ndi mukatuliki ono musajja wa ggwanga ddala musajja munubbi nze ndi musajja muganda naye tutambudde mu bulamu bw'ensi eno ng'ekikyamu tukiyita kikyamu n'ekituufu tukiyita kituufu nga tetutiirira muntu yenna era ku mitendera gyonna basebo ne banyabo bwe muli bamukkiriza ne mutuwa obwesige byali bigambo byange nga ŋŋamba mikwano gyange gyonna abo abandi okumpi n'abali ewala nga bagamba enkyukakyuka gye twagala bagenda ogireeta tebagenda kuva mu ggulu bagenda kubeera ffe bwavuga boodabooda ogenda kukyusa jaketi obeere nga togyambala otunudde mabega ogitunuze mu maaso bw'oba wasoma ebitabo gyeyo ebipapula bye mu bokisi gye byakukugulira ogende okulembera abantu. Basebo ne banyabo twafuna ab'enjawulo Bajoere Ssenyonyi yali munnamawulire twafuna ab'enjawulo Musisi yali looya twafuna ab'enjawulo Nalukola yali looya Nyanzi yali musuubuzi n'abalala ne twesobolayo ne mutuwagira. Mbasaba basebo ne banyabo ku lwange ne ku lwa Uganda bwe munesiga omusajja ono muba mutuweereza omuntu gwe nnyinako obuvunaanyizibwa
okusookera ddala mwesiga ekyo sitya kibagamba mu maaso gammwe naye n'ekirala njamubaako obuvunaanyizibwa n'olw'ensonga eyo mbasaba mutulondera omusajja ono munubbi mumusindikeyo abaweereze tagenze bafuga. Butereevu kwaniriza ku Focus TV walinyo okubeera ng'olaba walinyo okubeera ng'ogoberera wonna w'osinziira okulaba Focus TV tukwebaza. Kyagulanyi Ssentamu ali Nakawa East ne Nakawa West naye tugenda kutuukayo. Tugenda kulaba ebintu bingi. Olwo omuyimbi yabadde yeetisaawo ekisawo ky'ensimbi ng'agamba nti mwe mumanyi ensi gye mulimu naye bo bali mu ssente bayoola naye tujja tukawaawo. So leero tugenda okuba ku Focus TV kwe tubeera nga tukuweera amawulire ge tulowooza nti nago galina ekyenkizo gye kakola era galina ekyamaanyi gakyusa mu ggwanga lyattu Uganda. Kojja Kagatono mbeera naye ne tuyiwayamu 2-3 n'abeera nga naye akuwa opinion ye. Kojja waliwo ensonga ya munnabyabufuzi Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze wa NUP. Saawa zino ali Nakawa waliyo Joel Ssenyonyi oyo ne yasibibwa. Ate era nga Mufumbiro mabegako Alex Mufumbiro bajja ku Lwokutaano. Beyiro ze twali suubira obbawa kooti n'ebyongezaayo ne bagamba twabawadde beyiro. Mukuba akuba mutto ekyo badde olina by'oŋŋamba off camera ekibadde e Nakawa. Poliisi waliwo alabiddwako mu katambi akamu ng'agamba nti lwaki okkiriza abantu abo kuwerekera, lwaki okkiriza abo abantu okujja nga bakugoberera, baleke wano muyite wano. Ekyante gundi teyakyogerako. Aliwa amateeka tegalina ogagambira nti omuntu tatambula abantu abamwagala tebamugoberera. Era ekikubisa laale abakwagala kujja woogenda kukola ki? Oli mukusikiriza abakwagala gwalabyeko ekizinda ng'agenda ayita ekizinda lundi bannange mungoberere yakiyisizzaako ekintu ekirungi kyonna. walinyumiza naawe ku Ssaabasajja Kabaka n'oŋŋamba nti lwagamba obugambi nti ngenda Masaka. Kakati omwami oyo ani abadde ayogera nti lwaki obakkiriza okugoberera? Abadde mu katambi ndoozi abadde akulidde ekikwekweto ekyo ekya poliisi. Kakati omuntu oyo y'omu. Ssaabasajja bw'ali bagenda ku mipiira gy'amasaza amuteega ekireka amubugambe nti bano lwaki bagoberera, kubanga abamugoberera ate bapiki bangi babayimiriza abagamba ne mukome wano temugoberera Ssaabasajja anaasangayo eri baayagala. Kati endowooza bwetyo nze endeetera okwennyamira nebuuza eggwanga gye liraga. Oyo yalowooza nti ajja kubeera mu kifo ekyo ng'asobola okukola ebyo emyaka gyonna. Kalivaamu Jeno Museveni wabalaga gy'alaga tewali bamugoberera. Mbona naye babeera bo begize becontrolinze. Oyo abasanga wanga becontrolinze. Nze mulage gye becontrolingira. Omulago enkuyanja y'abantu ng'esimba erayini. Bwe yabadde agende Fort Portal babadde becontrolinga nga ne bw'oba ogenda Nyakasula gw'olina w'oyita oba ng'ogenda Kyebambe. Abantu abamu bagenda ne balowooza nti ffe tetutegeera. Kojja Robert Kyagulanyi kikyalina okukola mu buufu tebamugambye atambula n'abantu kye baba bakola. Abo abamugamba nti lwaki otwala abantu bagende bakolagane ne Electoral Commission bamugambe nti oddayo kuba campaign period. Naye awatali ekyo bw'abanga campaign zagenda okuba ziri mu mateeka ate tewali tteeka ligamba muntu nti tolina kugenda nga campaign kwogenda yakagenda oba nga akulembedde, nalyo teririiyo. Tewaliwo tteeka oba omenye tteeka ki okugoberera candidate wo? Mbw akusange katika wakusanze wano fenna tusula alowooza tulinga mmotoka mipiira giri ku mmotoka nti emmotoka bw'egenda giba wali abantu buli omu ava mu maka ge buli omu akola mirimu gye nga bw'aba ajagadde era agimalira mu budde bw'aba ayagadde. Koyabayi nti oyinza okuba nga gw'otambula nze ŋŋenda olw'okuba ntambuza bigere Kyagulanyi ajja n'emmotoka n'ansanga mu kkubo nga mpitako gwe n'olowooza nti mugoberera ku magezi amatono g'oba okozesa. Nze bwe mba ntambula ne bwe mba ntambulidde essaawa nnamba ng'oli agenda Kyengera ansanga ekituufu gwe n'olowooza nti mugoberera naye gwe magezi kigoba tolina okulowooza nti ono agoberedde emmotoka edduka n'aba ng'agisanze. Abantu basangibwa muko kati abo abapoliisi bw'aba batambula tebalina bantu be basanga mu kkubo nabo abantu baba bagoberera. Era basanga abantu baba abadde nabo Kyagulanyi gy'alaga nga nabo bagenda eyo ng'era bavuga bagobere Kyagulanyi bw'akulembedde nga be baddiridde. Bantu bano babadde bagoberera Kyagulanyi babadde bagoberera motoka za poliisi.
kati nabo batubuulire. Kojja wayinza okuba nga babadde bagoberera poliisi babadde bagoberera Kyagulanyi era babadde bamukutudde ku bantu nga be baliraanye Kyagulanyi mu mmotoka ze. Kitegeeza abantu babadde tebagoberera Kyagulanyi nga bagoberera zino patrol kwaza badde ziri wakati. Era gwe kati waliwo abantu be bakutte ne babassa mu register nti nga bababuuza obadde ogoberera ani. Kyebagamba nti oluguudo olwo tekubaako batambula bagenda mu byabwe. Golooza buli anaaba atambula abagenda wa Kyagulanyi. Bayinza okuba nga gwobaliko bwoti nga bagenda mu katale bugoloobi. Nga golooza bagoberera Kyagulanyi. Bagenda mu katale kuba abantu b'endakawa basuubuzi. Bagenda mu katale. Ng'abamu bagenda ku driving permit n'abalala bagenda ku nnira kunona bintu byabwe. Olina wona bawakanyisa. Naye gwe n'oba n'endowooza eyo nti bagoberera Kyagulanyi. Ye bwe baba bamugoberera gwe naawe funa abakugoberera kuba naawe bakwagala. Anti bakwagala nnyo naawe. Kojja poliisi ekugambye muteeka akajagalalo mu kkubo abantu ne balimu okutambula ebyabo bwekuba tiyagaasa eba tetadde kajagalalo mu bifo abo be bakontrolinga eti era bagamba bakolenga batya nga yo bweba erina byekoze nayo yennyini ekola akajagalalo esiba emmotoka ezitambula ibeera ese commotion yo nga teyeeyogerako ntusiba emmotoka for 25 minutes tabinyegako. Abantu abo baali balajanyeko nti ono tugenda naye tuggwako emirembe. Bizinesi zaffe zifa. Nga wuwa gye zaafiira. Oba zifa lwakubanga bo bakubye tiyagaaso. Ekikulu nti ebintu ebimu tubikola with biasness. Abantu bagenda ne balowooza nti bakolera kibiina kiri mu buyinza ne beerabira nti bakolera gavumenti ggwanga nti omuntu ava ku ky'ofiisi ye ky'erina okukola n'ayagala asanyuse eyamuwa omulimu oba eyamusemba okuyingira poliisi. Manya balina ekizibu ekyo ayagala amusanyusa waba yakusemba okuyingira poliisi tasobola kugoba kuba si ye yakuwandiika. Gw'obeera musirikale wa poliisi so si wooli. Laba omulimu gwe kyegugamba ate ekinnuma nti abantu abakola ebyo bonna basoma bayivu bamanyi kye bateekwa okukola ethics kyezigamba ku mirimu gyabwe bazimanyi bulungi. Kojja anti kati zezo kye bagambye temukuwerekera muntu ono bangi kiruddawa nti ojjayo amateeka bwe gagamba ki? Amateeka gagamba ki? Bw'obanga oyagala okuvunaana omuntu okwotinga tteeka tewemenya nnyo naye kati gwe omusirikale bakwotinga etteeka nti okugenda ewaka bwe balangirira nti wajja kubaayo laale nti egenda beera Nakawa mu kasaawe weewati nti ye abantu ne batandika okugenda Nakawa tekuli agambye nti ŋŋenda Jjinja bagenda Nakawa awali laale kati mbuulirawo otandikira obavunaana. Waliwo essaawa ze bawa nti abagenda mu kulaale mulina kgenda ssaawa bweziti. Kati gwe wa poliisi otandikira wogamba nti bano bagoberera oli bw'aba abadde ajja nga waliwo n'abatambula abagenda baddeyo eka kubanga gwe toyagala bamugoberera. Kojja poliisi egamba nti beera mu mmotoka yo tambulira mu mmotoka yo. Poliisi egamba ani? Robert Kyagulanyi yavuddemu n'atambuza ebigere. Kino ekyokuvaayo n'awuubirako abakuŋŋaanya abayita ne Ssaabasajja wabanga agenda ng'awuubira abantu nga bamuyimiriza ne pulezidenti wabanga agenda John Museveni bamugabe wayigayo ddayo toddamu okuwuubira abantu bakuwaane nti omanyi nnyo okwasisa amateeka. Nga paapa twamulinda okwo kukubo kwonna ne tutambula nga tebamuyimiriza tebamugamba nti lwaki owuubira abantu. olemesa abantu okukola emirimu gyabwe. Gundi kakande bw'abajja wanaakolera laale ajja awuuba nga ye tebamugambako neyo ogundi abantu bamugoberera nga tebamubanyega. Ani agamba ebintu ebyo ntogoberera abantu bagoberera ki? Ani agamba? Wali awo yabadde muduumizi aduumidde Sejjero Nakawa era abadde alabikanga abagoberera abagenda e Namugongo nga tebabasiba. Abantu abagenda e Namugongo n'abagenda ku laale ya Kyagulanyi baliwo abangi. Oba bo tebakola fujjo. Effujjo lyerirwa gw'omanye lwaki oba effujjo teribaayo kiki ekitwazisa ebyokwerinda amagye nakinaki ebingi Namugongo oba tebibaayo oba beerabira nti nebyo byali omanyi
oba ogenda okwogera ekintu ekitaliimu weerabira nti waliwo ebintu ebirala ebikifaanagana bonna bayinza okuba nga babyerabira kakati kale bannyambe nga bwe bakola ennyo bwe batyo n'amaanyi ge bayiyeku ebyo ge baba bayiwa ku bantu ng'ennambola eriyo omupiira bagambe nti bannange abantu temugoberera emmotoka ya cranes mugende babasanga eri ate ne bamukomawo mukomewo omwomu mwewe gaapu endowooza ekibi nti abapoliisi abo tebayingiramu lwakubanga baagala kuweereza poliisi bayingiramu kubanga manyi anko wange yaŋŋambye ngende nyingire poliisi siina mulimu gwa kola agondi kazini wange yagambye ngende nyingire poliisi nefi wange yaŋŋambye nyingire poliisi kati naaba ng'aliwo ku maseyo lye yamugamba ne bw'aba akola ebintu oli ekisanyusa oli kyakola so takola kindi kiri mu mateeka ekyo nakyo kikulu nnyo muzeeyi wabaddewo omukulu bayita bebekulu omumanyi bebekulu mumanyi kati olwo ka vidiyo akatambula ku mitimbagano gyaffe kuno Yoweri Kaguta Museveni president ng'amugamba tetulina kye twetaaza abantu nga babebekulu nga buli lwe bavaayo bali mu kwogera ku Bobi Wine nti tulina okunoonya engeri gye twetangiramu abantu nga babebekulu nga buli ekifo kye okunoonya akawulu bali mu laali zaffe ate boogera ku Bobi Wine buli kaseera statement ng'eno omukulu emuleka amaanyi g'ataddemu ng'anoonyeza akawulu ddala yennyale era ndowooza bw'aba agamba nti they should get rid of such people ne ba RDC bonna agenda bagoba ndowooza kuba nabo bye babeeramu teri RDC atayogera kwani ku Bobi Wine teriyo bonna banjogerera ni buli avaayo bwayogerera kati bonna atuuse obbagoba ndowooza olaba agenda okusigala yekka ate bebekulu what's wrong with him kwogera ku byakola yali amwagaza ki okumuyita okubeera ewuwe oyinza yali amwagaza kunoonya kalulu mu bantu anti bwatyo yakuwa enkola gy'okanoonya singa yali amanyi enkola gye bakanoonyamu teyandimuyise naye n'agikola naye ono ye bw'akanoonya nti koja kato nkuyita okuzannyira gwe nze nkugamba kyogenda kuzannya tompa nzannya gye nkizannyamu kiringa bw'ojumya ekisesa tombuulira bwe naaseka nti bw'oseka okoma wano olwaddemu okubwatuka olwaddemu okusekera mulimu kumwemwetuka oba okubwatuka oba okukola otya nga bw'oyagadde oba okutyetyemuka so bebekulu ye yamanyi enkola ye gyanoonyamu akalulu ke yes ate bw'abeera yamugambe nti nkukooye ngenda so tadda omanyi engeri gy'otaatugamba ng'omuyita kineetaagisa ate otugamba ng'oyagala omugoba era nga bwe wateesa ng'omufuna era bw'oba osigala osobola okukola ki tulabiraawo tugaye omusajja takyalabika ku bulaalizi nga wamuggyawo bw'ate koza mutale ku luno bw'atazzemu bya kampeyini olabe tumubuuza oba omukulu ayisizaamu obubaka nga bwogabibwa n'abantu bonna bonna abakola ebyo byonna abayisizaamu obubaka bakitegeere nze ku lwange ndowooza nti oba oli awo bakizudde nti bw'obako laale n'oyogera ku Kyagulanyi laale ekyankalana abaliko bonna abagizzeeko ate batabuka ne bakukyukira n'obanga ate abatazze kati oba ofiiriza nannyini laale buli walinnya akatuuti n'otandika okwogerera oli amafuku era n'omuweereza ebigambo ekyo kitwalenga bw'oli bw'ogenze ku kwanjula nga bagenze kwanjula mukazi agenze okwanjula omusajja ate n'oyimuka nga abakazi babi nnyo abakazi balina endwadde abakazi babbi abakazi bayaaye abakazi batutafa abasajja gundi egenda okubanga ekulemye okwanjula kuli bakuganye kati nagenda okuwa omuwala agamba n'omuwala gwe bakuwa ogenda kubeera nga gubanyaze obunyazi kati bw'oba ogenze nze nabagamba nti
bona abo ogenda ku mukolo gwonna nga gwa campaign mu kifo ky'okunnyonnyola abantu bye bakolera n'oyogera ku Kyagulanyi ojja ggwa nakyo ekyo nakyogera mabegako maze emyezi nga 3 tuuka ku campaign ku katuuti yogera biki byogenda okukolera abantu konaayogera ku Kyagulanyi wadde b'oyogereramu ate ba kibiina kyo bajja kukukyawa abo abantu boolaba Magoma basekera ki aliwo gavugira aliwo ne bwe ziba ngalo zivugira akola ki aliwo bw'ovaawo ate zikuba basobola zikubira omulala derafu bw'oba onaanoonya akalulu muganda wange mwannyinaze senga wange maama wange taata wange toyogera ku Kyagulanyi sigamba nti yasinga okuba ow'amaanyi naye bw'ona amwogerako naawe akuwagira ajja kukukyawa kojo lwaki babwe ekityo ekyo kifaanana nga kyalinga waliwo ekiseera bwe twatuuka wano mu Uganda nga bw'oba oyagala abantu bakukyawe oyogera ku Kafeero nga bw'oyogera Kafeero ne bw'oba okoze ebirungi ebyenkanamwa nga bakuviira n'okuviira Kafeero ye muyimbi eyagendanga ku siteegi oluusi n'alemwa okuyimba nga yatamidde naye nga bw'aba tayimbye n'omala ate oyogera ng'omuvuma Kafeero bw'atayimbanga nga teri ayinza kwasa byuma okuba tayimbye nga bagamba nti nkusanga kasajja akooye yakooye Kafeero tayinza kugaana kuyimba naye kakutane gw'olinya ku katuuti n'omala omuvuma lwadda n'abantu bakwekolerako ne bagamba toyingira wamuvuma ate Kafeero yali muntu eyagendanga okukola sho n'egaana nga teyayimbye n'ayisawo weeks 3 n'alanga nti ensi nkomawo kwolwo bwajja n'azira okunywa n'atandika okukola sho ku ssaawa emu n'amala ku 8 n'alyoka agenda agufuuwa n'abakubira ennyimba ajja n'ayimba ennyimba 10 n'agenda nadda n'ayimba 10 paka lwezawera ssaawa 8 n'alyoka abaleka n'ababuuza mutoma nti nedda ngende nnywe ababuuza mwalaali andi agamba ndi kati nze omuwala ali awo nze ndazeeko wano wammanju mwaba naagunywa ndaze wano wammanju ndi wano siri wala kati ye Kyagulanyi bw'omwogerako wadde bantu b'oyogerera ba kibiina kyo bakukyukira waliwo ne gye nalabyeko nga bakuba yabadde ayogera obucupa kuba ayogedde kwani ne bamugamba olimba tolina byotugamba ng'ate bazze bawagizi ba muntu oyo yabadde ayogera naye kasita yamwogeddeko so president ayinza okuba nga kyalaba kyekyo nga yakirengedde okulaba ki amazima agalabamwogera ku musajja ono ate buli lwomwogerako ekibi oba omwongedde mileage nze nakikugamba luli nti singa nali strategist yes nali sitawaana n'ebyo byonna bye nali nkola obimanyi kati nga walabye gye babadde bayita nga bagenda Yumbe enguudo wazirabye kati yandigeze okuyitayo nga kakeeka nga talina byatandika kwogera eno enfufu gye bamuliisa emukono n'enfufu gye bayitamu nga bagenda Oyamu nze nandikoze enguudo ezo agenda okujja ate n'abaana abasirikale bonna nandibasibye abamugamba nti yita mu bbali bonna nandibamalidde munda abatuuse n'omulaga nti waliwo ekkubo eryatuuka nga lyamenyekako ekitundu gye bayita eno waliyo mbaawo n'ayitawo mwe n'abakubira okwo nze kye nandikoze simulaga kugamba kuddeyo awo nandimugambe yita eryawalamu yita mu kibuga wakati naye bona abodde oyite wano abayiseewo ne bagamba nti oluguudo lubi bagenda okudda nga wakole ekisinga ennyo edda ekyasinga ng'ennyo ku masomero edda ffe bwe twali tusoma nga buli ssomero bwe bagamba nga ndino diko kino na kino nga headmaster gwe baleese omupya ng'abikola byonna ebyo ng'akola ki ng'agamba under new management
mutukubiramu biterere bagenda okujjanga buli kimu malidadi nga abantu olita avudde butakyalina kingeri oba gwe bagoba takyalina kyayinza kwogerera somero eri nawe ekyo olina okukola enguudo zikole amalwaliro gateekemu ebintu gondi amasomero gakole buli kimu ekyagavumenti nga ne bwogenda oli ku poliisi tebaligamba bantu nti ate genda ogule ekitabo kyagundi ebyo byonna obikole okusinga gwe okulowooza nti ki byonna ayogera byoyagala Nakawa gituli Nakawa East omukulembeze waabwe MP waabwe yesimba ku candidate ya NOP Musibe ku kadi Alex Waiswa Mufumbiro yasawa zino Robert Chagulanyi gyava leero olunaku lwa leero kino kiyinza kutegeeza bibaddewo byaliwo okwemabega nga bakandidate ng'omuntu sobogera mu kalulu nga weesimbyewo abantu bakunoonyeza akalulu nga gw'oli mu kkomera oba byakatandika ate byakatandika ne Besigye bakamunoonyeza ali mu kkomera ng'ate yali esimbyewo kuba president ng'ali mu kkomera yali mu kkomera yali bbirigumu yali mu kkomera n'omusajja omulala yawangula ne Kayindo Tafiire bamusiba ne bamusalira emyezi baali bamusalidde nga gyali mu kkomera ne balonda n'akuba ali ebweru akalulu omanyi omuntu okufuna obululu emitwalo ng'esatu gwe n'ofuna ali mu kkomera ate ali mu kkomera abadde akuba kampeyini ng'oli ali mu kkomera gwe n'ofuna obululu nga 6 ng'oli ali mu mitwalo 3 era kyawaliriza ne constituency eyo gisalamu gundi kati naafuna awayo wagenda naye oli toyinza bw'ovuganya gwe baasiba so nze ate ekyo sikiwagira ekyokusiba ki candidate ng'ate gavumenti yemuvunaana ate ne gavumenti yasimbyewo waayo oba omukotogedde owwo oba omukotogedde balimanyi oba omusagulira nti oli talina budde bunoonya bw'oba okyagala ekyo gwe kati oli afiirwe oba afiirwe maama we oba kitaawe waliwo kye tuyita sympathy vote yes abantu tebayinza kulonda gwaliwo nga waliwo gwe baasiba baba bamunaazaako maziga katukamuwe bakulage nti byokola bifu ate era oyo tajja kusobola kwogera mu bantu at any given time oyo avuganya oyo gwe baasiba tewali wajja kgenda n'asobola kwogera kitegeeza Waiswa eno wiini ye gye bayita automatic automatic win era lwakuba nti batya kyogera ebandibadde bamulangirira nga n'opposite boyo alinga ani opposite namugamba Waiswa eyo kyali mu kkomera naye wagenda dda gy'oli wakawuse buva alinda kulayira oba tubuulire kika ky'emmotoka ky'onaavuga ng'ovuze kojja abantu bano bazze basuubizibwa beyiri mu bifundo ez'enjawulo munange mugenda kumwena kuzomezi bweziti mujjako mwena kuzomezi bweziti mujjako nga zigenda ziyongezebwayo batuse ne mu kaseera waliwo ebigambo byosongovu Waiswa byagezezaako kuyisaamu ng'ayogera kyesimanyi nti ebigambo oba beyiri zino okujja nga zeeyongerayo bijja zikyuka kiyinza kutegeeza kino ddala mu muntu nga musibiddwa mugamba mukyakola kunoonyereza kati ekizibu kyonna kyonna weekiri omuwaabi wa gavumenti yabeera omukyamu tewali nsonga lwaki osalawo okutwala abantu mu kkooti nga tonnamala kunoonyereza ekigendera ky'okutwala omuntu mu kkooti kuba oba omaze okukuŋŋaanya obujulizi n'ogenda bamuvunaane olw'obujulizi bw'otutte kitegeeza nti waliwo obunafu oba waliwo ekintu ekikolebwa mu bugenderevu waliwo ne bagamba nti ono yamulamuzi agulimu mukomewo ng'ennaku z'omwezi bweziti ate ne bagamba nti taliiwo ng'ate ye yabagamba nti mudde lunaku gundi so ebyo ebintu by'ekkooti ebyo nze saagala nnyo biyingiramu ate nze nimanyi nti omusango oguli mu kkooti tebagwogerako saagala kubaako kye ngwogerako ng'amateeka bwe gagamba njagala nnyo okukolera ekintu mu mateeka omuntu ali mu kkooti omusango oguli mu kkooti sigwogerako okay kojja tusembeyo ne kano waliwo omuyimbi Jose Chameleone omumanyi mayanja waliwo ka video akakwatiddwa mabega kaawo nga omwana balina ebisawo bya ssente byasaasaanya era ebigambo ebibadde mu ka video nga bigamba mmwe mumanyi mwe muddeyo nga mumwana akakyali kammwe ate kenda akakwatako kakyali kaffe ng'omanyi kagamba
mwabali yabagamba nti muli opposition abalina gwe mubibiita ffe tuli eno ku mufimbi anti kyabadde agezaako okututegeeza nti mu byobufuzi olina kunoonyaamu ssente naye wali abayimbi abalala baazitulagadda bwe batyo eno yegundi ng'azibala naye kati balina mmeka naate oli agamba mbukonamukwata kutalina kyayinza mukola mu byobaosaaga nabyo tewaliwo muyimbi asobola kuyimirira mu maaso ga Bobi Wine nti kenamukwatako nja mukola kino teriiyo taliiyo naye muyimbi w'amaanyi naye Chameleone w'amaanyi sinnawakana nti si w'amaanyi mbadde simanyi nti agamba maanyi bwegamba maanyi ga kuyimba era Bobi Wine yasinga ngamba olwokuba w'amaanyi nga era n'abawagizi be baalina abawagizi abalina siwakanyi Chameleone asobola okuŋŋaanya abawagizi nga Bobi Wine baakuŋŋaanya kale gwe ŋŋamba bwe baagamba obugambi nti agenda kufulumya gundi kyalenga bamali bamulemese abo wali obalabyeko oyo tuwogeremu ebisoboka buli omu alina obudde kojja omuyimbi gw'oliko akuba East Africa yonna n'agendako neye bweru n'akuba ebisaawe n'abiggala bwavayo n'awooninga gwekyogamba ndi mu bayimbi ba Uganda yakyasinze kati eri wamala tubajjeewo n'Afrigo bw'oba ogamba East Africa Africa ekubira Bulaaya yenna bw'oba kale w'amaanyi olwaleero okuva kati paka mu January baddire Bobi Wine nga bamutadde mu kifo ng'akuba buli lunaku tulaba bateebe bantu n'oli akube buli lunaku oba tulaba aba n'abaayo ng'abeeno mubasasula n'obasasula okujja lwaki bw'aba w'amaanyi nnyo lwaki ye baamugatta n'abalala 10 basobole okugenda ku sayidi eri endala atali w'amaanyi ate n'abeerayo yekka tulowooza ebintu bwe tuba tubala kojja era yatugambye bye mulimu eyo manya mufe obwavuwakanyiza ate noono si mwavu gwe baba bakyakuwa ebyezo bwe zityo ye bazimuwa naye ate waali siza kwemulisa kugenda mu bbanga ttono ani abadde alaajana nti alina embeera mbi nze saagala nnyo manyi abayimbi saagala bibaka yalinamu nti olwokuba babaako n'ababawagira nga bo balowooza nti oli kyayogedde kyekisembayo okulaki so abayimbi balina akakuku kaabwe buli omu naye ono yabasuka kati ali ku ddala ye bwa pulezidenti nkugamba ndi bw'aba alowooza by'anaakola okuva kati paka mu January oba mu Gwokutaano mu byalowoozaako Chameleone taliimu kyana na budde bumuddiza era nkugambira olaba tayogera badde bamusoka bamusuna bamukola ki olaba tabaddamu n'agenda ne gye bali n'atayogera kintu kibakwatako ate ono Chameleone tajja mwogera kubanga bakyali abo Chameleone mukwano gwani n'ebyo byonna byayogera Chameleone gwera bwona abigenderako gwe bajja okukyawa Chameleone mukwano gwa Bobi Wine ne Bobi Wine mukwano gwani tulina natuuka mu January natulaga nti ate akyusa ali eri ate Chameleone atwalira abantu obudde yasiramuka ku Lwokuna lwagenda okutuuka Mande nga mukatuliki ye tali ku ebyo akola kisanyusa bulamu bwe Chameleone akola bisanyusa era boddawo ng'omugoberera nti onaamwesibako gw'ojja okukigwamu watya bona kayayogedde ekyo n'omusanga mu mwezi gumu nga batambula naye ng'era ali mugamba abantu ono waffe mwana n'oyogera ku Bobi nze twabika onaamuzanyirako otya oba tosobola kati Chameleone mutegeera ekyokusooka obusozi talina mulabe Chameleone talina mulabe we Chameleone tawalana ebyombo ate wodi gwe nakukyawa akusanga leero nga mwanyiigagana wayita ebbanga ttono ng'ate muli bamukwano nnyo ng'era bw'aba ayogera nti nze kukikwata ku ono nfiirawo ng'olwo ate gwe mukwano gwenye omukono gwange bagutema oyinza okubyogera ebyo byonna byonna n'osanga wali nga agambye nze sijja kulya nga gundi tannalya gwe gw'obadde olowooza nti yamukyawa so Chameleone ne Bobi Wine toteekayo kikyo bino bya media tubirabyabo olina okukola kye bayita comeback buli obaawo ekintu ekiguddewo okola kye bayita comeback koja kino kyasente tekisomooza ffe abali mu mbeera bano abawagizi bambi abava eno abagamba nti eggwanga libanyigiriza eggwanga
notandika balaga sente wekola ebintu ebikusobozesa naawe ozikuwa nawe weetege bw'oba olina ngeri gye naawe weetege nze omuntu afuna sente ze olw'okuba nti oli baani azimuwadde obaani kati naawe kola ebisobola okusanyusa omuntu yenna n'azikuwa si oyo yekka si yagaba sente waliwo n'abalala nange nali mbaddekawo oli n'agamba naye musajja gwe olina ebintu byonjogerera bannange onjogerera n'akwokya n'anjokya kati gwe kola kyokola ng'okikola bulungi bajja kukunoonya bakuwa essente samba omupiira ng'ogusamba bulungi ogukakase bajja kukuwa ssente kola analysis ng'ogikola bulungi bajja kukuwa ssente bw'oba oyogera ng'onyira by'onyumya kasita oba nga tolimba gwe ky'oba okola tegeka bulungi ebintu byo byene script ennungi emboozi yo giteeketeeke bulungi ojja gifunamu ssente oli agambe nti nze nja gisponsalinganga okubeera ku leediyo oba ku tv ofune ssente bw'oba ozannya bulungi ojja kufuna ssente kamiliyoni ekimufunyisa ssente si kirala bw'aba asazeewo okuyimba ayimba bulungi ayimba oluyimba lwe nga naawe bwalukuwandikira ku kitabo n'alukuwaawo n'osoma lusome lunyuma n'ebigambo ebirimu n'amakulu ate n'ebyo byonna byalimu nti bawalagana n'ono eyo nkola gye bayita tukayita kakuku music bw'atabaamu kakuku tanyuma abowa kyova olaba waliwo ebiseera nga bandi yayitibwanga wano mu Uganda nga waliwo Cranes nga waliwo ne Safari 6 ne Thames nga buli emu afuba okuleeta oluyimba olupya babeerewo n'Afrigo neetandikaawo nga Cranes esasise n'Afrigo neetandika Afrigo nejja kati Afrigo ebaddewo yokka nga tewali kakuku kutuusa lwe kajja ne katandika ne ba Eagles nga bazze ne ba Eagles ne bakubakubako awo waliwo ne bandi yali ezaawo bagitanga Central Volcano waliwo ne Dynasty band awo nga bateekawo akakuku bwe katabaawo music tanyuma era waliwo akakuku bwe kabeererawo nga waliwo Lukwata waliwo ne Kabuladda nga ziri kumbiranye so byebyo sebo kojja tweyanziza kale sebo amina sebo obadde mulabi mulungi okuva gye twatandikidde nagambye nti kojja ono nja mukulitiranga ku Focus TV tubenga tuwayawayaamu tulina emboozi gye tunyumya ey'enjawulo nkambye buli kyensuulawo wadde nga kyakaakati tukizaayo ko ku mbeera z'emabega nga bwe kyali so that ofuna omusingi omutuufu obadde mulabi mulungi okuva gye twatandikidde kusaba leero tukomye wano tujja kuddingana mu vidiyo ezijja mu maaso eri for now bye bye Runyankole konka ukiri omukasheshe basebo ne banyabo tubebaza bannamawulire okujja okutuwuliriza olunaku lwa leero nga tetunasimbula okugenda mu rally zaffe ez'Enakawa West n'Enakawa East. Twagala okwogera ku nsonga y'obutuju obuze butukolebwako naddala obutuju obwatukoleddwako nga tuli mu kibuga eky'eggulu ne mu district y'e Noya. Kino tekyatandise ku mulundi guno, muze mulaba abasirikale nga batemula abantu bakuba muganda waffe amasasi e Busoga Iganga ne bamutta Mesa Chokero, batomera muganda waffe e Luweero ne bamutta, e Masaka batomerayo omuntu ne bamutta, bazze batemula abantu. Mwalaba ne abantu be bakolako obulumbaganyi e Kawempe. Kati amawulire ge tulina nti abe balumbagana e Kawempe abantu 6 be bakafa olw'ebikolobero polisi bibakola ku bantu baffe. Ekyo no tukivumirira nnyo. Njagala okwebaza bannaffe abawagizi baffe ne bannaffe betutambula nabo ba foot soldiers olw'okuuma empisa, kuba bino byonna manyi nti amagye ne polisi babikola babasoomooze munyiige mu bakasukira amayinja bafune ensonga lwaki babakuba amasasi. Mwebale kuuma buntu bulamu na kuuma mulamwa gwe tuliko. Eggulu nga tebannatulumba tukuba miggo basooka ennaku 2 ezasooka ne balumba ofisi yaffe yalumbibwa amagye ga UPDF ne gaggala enguudo ezisuuka ku ofisi yaffe, then ne bajja n'abayaaye abaali bambadde t-shirt za NRM ne bamenya ofisi yaffe ne bakola buli kikolobero ne babba ebintu byaffe omuli zi computers, posters n'ebirala byetukozesa mu campaign. Olunaku olwaddako nalina okucampaigninga e Noya, basooka kugala makubo naye bwe twasobola okutuuka e Noya twasanga
nga abasirikale abapoliisi abasirikale aba UPDF n'abasirikale aba prisons nga bangi nnyo basuka n'500 abali bateereddwayo. Naye ate ekyewunyisa titwasanga mu kifo ky'okukuuma bannansi baali bakuuma abayaaye abajja nga bambadde t-shirt za Museveni nga baze otusoomooza otukolako effujjo okutukyokooza balabe nga tulwanagana nabo. Njagala okwebaza bannaffe aba security ne ba foot soldiers obutalwanagana nabo kubanga mwabamma kye baali baagala. Bwe twava enoya baagala ekkubo eryali lirina otutwala ku border town ya Elegu tukole campaign, era nga bwe mwalaba tetwakampeininga Elegu kubanga ekkubo poliisi n'amagye baaliggala, naye akakiiko k'ebyokulonda kaasirika. Kati bwe twabadde eggulu mwalabye amagye ga UPDF bwe gagadde ekkubo eritutuusa bwe tulina okampeiningira ne bajja ne batukuba emiggo mizibu nnyo nga tewali musango gwonna, nga tewali kireetera kyonna kyonna kutulugunya abantu. Bino baabikoze nga mawulire galaba, baabikoze nga akakiiko k'ebyokulonda kalaba, era abakwatibwako ensonga eno ye mwami byabakama, ye mwami byakagaba, ye mwami byabasheija ne mwami Frank Mwesigwa akulira ebikwekweto mu poliisi. Mwami byabakama yakulira akakiiko k'ebyokulonda naye asirise yefudde kyesirikidde ng'ebikolobero bino bitukolebwako nti ne mu statement gye yafulumiza oba ekiwandiiko kye yafulumiza teyavumiridde bulumbaganyi bwatukoleddwako nga ne bannaffe abasinga bali mu malwaliro. Kati Dan Magic twandibadde naye leero naye ali mu ddwaliro kubanga yakubiddwa bubi nnyo ne bamwasa omutwe. Nze ekyantaasiza kyekino ekikofiira n'eno bulletproof jacket oba oliawo nange nandibadde mu mbeera mbi nnyo, era enkulubulo ze mulaba kweno helmet zabadde za miggo. Ekyo nno tukivumirira, tuvumirira mwami byabakama okwefuula kyesirikidde, mwami byakagaba okozesa poliisi okulumbagana abantu abatalina musango ne batulugunya, mwami byabasheija naye okusindika bofisa aba prisons ate okujjanga okuzanya ebyobufuzi. Bonna bano bakolera Museveni ne mutabani we Kane Rugaba. Ekyo kyanaku nnyo, naye nga bwe tuze tubagamba bino babikola okusindikiriza abantu banyiige nabo berwaneko bakasuka amayinja basobole okufuna ensonga lwaki babaddiza amasasi. Twogeddeko eri ekitongole ky'ensi yonna. Ebitongole bino byanjawulo, kuliko ekya East African Community, kuliko African Union ne UN, era ne tubasaba bayingire mu nsonga zino baleme kulinda bantu kutemulwa, balyoke baveeyo bavumirire ettemu erikoleddwa ku bantu ng'ate balabye bebize bitandika. Tumanyi bulungi nnyo tibateekateeko tukolako obulabe, era twagadde mwe bannamawulire mukimanye nti bino byonna bye bakola baagala tusindikiriza kulaba nga tulwanagana nabo. Eri bannayuganda mmwe abatuwuliriza twagala obbazaamu amaanyi okubagamba nti bino babikola okubakakanya, okubamalamu amaanyi, babikola tusobole okupoowa, tusobole okupondooka. Naye nze mbagamba nti bino byonna bye mukoze twandibadde twaggwamu dda amaanyi. Mwaleeta abasirikale ba poliisi, ne muleeta abajaati, ne muleeta aba UPDF, muleeta aba prisons, muleeta abayaaya abatukolako ebikolobero. Bwe twali e Masaka mwatusuulamu n'enjuki, naye tuganye okuwanika era tetugenda kuwanika. Mwena bannayuganda abatulaba eyo njagala mumanye nti kati protest vote gye twogerako kino kyetegeeza. Etegeeza discipline, etegeeza goberera amateeka, naye etegeeza butawanika, butalinyibwa ku mutwe, kugenda maaso nga tulwanira eddembe lyaffe. Bwe tuva wano tugenda Nakawa West ewa Alex Waiswa Mufumbiro okumukampeni, Nakawa East ewa Alex Waiswa Mufumbiro okumukampeiningira. Munaffe ali mukomero oyo awatali musango, era abantu be Nakawa West nabasaba buli omu ku mmwe abeere Alex Waiswa Mufumbiro. Tumanyi bulungi nnyo nti tusobola okukola kye bakola e Ghana bwe basiba Kwame Nkrumah, naye yagenda okuva mukomera nga bamulonza okuba prime minister. Ekyo tumanyi nti abe Nakawa West mugenda kikola, ate bwe tuvaayo Nakawa East mugenda kikola, ate bwe tuvaayo tudde Nakawa West. Simanyi lwaki Nakawa West yankwata nnyo mu bwongo, ndowooza lwakuba Honorable Ssenyonyi yava.
era olunaku lwa leero tugenda kuba ewa Mogera Luzungu Honorable Ssenyonyi Enakawa West. Tubeebaza nnyo era kati tusimbudde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. People power, our power. Twero padano, twero wa. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi